I think we'll never know from here. What if I make up? What give it up? We'll never know. I know from what. I'm very lucky. I'm very lucky. I'm very lucky. I'm very lucky. Kale, uliku mukutu kwa Uganda Byogere, yonajyo sinzi lukupate ngu utuwewe nyeba lide dala. Uliku Santos Media, yonajyo sinzi lukupate ngu utuwewe nyeba lide dala. Kuzo subscribe ngu sharinga. Sakono kumise mkutu wa jojo mbiliri, wewa nyeba lide dala. Nze Kakalaamu de answer, isali ku kamera. Tugeza kukupate nga tutambula mungiri ya mwove indala. Mukupate atukutuka kwa wina kuzo mwezi nga lumu December. Mwaka guno 2022 alumu kuluna ko rujukirwa kwa banafa abata abamu ababitegera abamu abatabitegera nga bagendo biyingira twasala okubatenga tujukiro lunaku luno ensi yonna okutwalizewa mu ibira World AIDS Day
eranga lukuzibwa mukwatenga bakola awareness aba bachigwamu buti bayinzo kwatenga bayongera kuberanga abachali balamu ate banafu aba abatana kwate abachigenda mu buti bayinzo kwatenga osigalango chali mulamu mungeriye mu bendala Red Angel ndinaye aita mchikutongole chimaidwanga Red Angel Foundation munomulundi gwangwa kusatu kwatenga nkolako na interview mu categories ezenja ulo munndi ogwaso kayali ali mukopeninga apo elinzi na abalabali yali openinga da kumbera jiyaita neche chamutu kako mungeri ya mobe ndale mitu webi tata mlabulunji deni nezira moku batenga mkula konga luo mwanu wobu wala gwenzi jukira angabuli we mbo gira kumpuli ila nakunge nkwata ila yale mchitongole cha foundation ye ya Red Angel na mkula kwa wiki emu wiki bili ezada kone wampa mauli la gata ali marunji ngafude mlambu enseno na hapa ba miratu ongiro kusabiro moyo guo mgenzo yofarida ayongiro kubatenga au mulamirembe mungeri ya mwe ndala kusiri kilira kwa nakubera kuna kungaluno okongiro kubata tujukiro moyo gwe kali mzee kuataliza uti nasomira abantu wankubira kwa kesi mulu nakulumu nga waita walane nga msaja yetolo la chionu nga kakalamu kati nga umanye mbereje mwitamu emirimu jemukola nga msaja lwachita yogira chicha ya gara nga choya gara ngo do you know your status chino chiko zero wakubanga nja chikuru chitegere yes sir sebo sumira yabantu nizati omulungi atulaba wanyenyo nga njine mkwano guange muganda wange kakalamu amanyanyo dobozi yenze chigozi Freddy Kaweesa abasinga goba manyinga Red Angel da ghetto HIV youth ambassador kakalamu nga sinabanya genda maso nebaza mukama katonda eranga ngumia omulwadde wakawuka ali eyo gwaloza tino bolwala akawuka yebira enkomerero guno mwaka gwe nyinyi namalizo okusoma amateeka eranga kwane human rights awareness and promotion forum sawa zineno wenjo gerira mukama afayo muganda wange. Mubufu bwe bumu nyebaza mukama katonda okubeera nti no enjiri yange eno gyensaasaanya eri bavubuka bannange okubanga beekebeza okumanya status zaabwe nti njijje ku level eya wansi ne njitwala ne ku level eya baganda bange emikwano gyange abali waggulu bwenzo gamba nti no abali ku mikutu egy'amawulire nti onako olwaleero kakalamu the answer nti mbadde mukubya ku masimu nga mubuuza nnyo waye muganda wange ki bannange I'm here okubabuulira ebyaddala nti omusajja wangamba nga womanya abantu abo emirimu gye mukoleje nga womanyi temutera kwagala kwekebeza ngoyite eno yite nagezaako okubanga muyite nye nga nkyenjaga kyali ekintu kimu kulaba nti yekebeza munne ate kinakyo kiwe omuntu atulaba waneeno nti sibuli mutono gwolaba nti mutono nti aba mulwadde abantu abamu balina endowooza eyo adasi wo yageze ntaba geze dagala oja gamba oyonga geze dagala ostegedde oyina akogadaga oyo munafa agenda ostegedde abantu we banyinga mutono nayinga ali HIV negative gwe andaba ku mukutu Uganda byogere manya ekintu kimu kakalamu the answer amanya amatufu seguya Gerard Lubega omwana yegire ngabi HIV negative. Mpozi nga binyachu ukancha. Na henga, olwale lewe tuoge ya kuzo mwezi nga lumu December. Omwaka nkumi bili mu ama kumi abili mu ebili. Kakalamu the answer okuva ku Radio Simba. Ali HIV negative. Sichikola angana kugwe gusose. Eya nebaza mukama katonda. Kabachikole nga bakwata. Nebaza mukama ntindo kubadde ku mulembe gwange okubeera nti no. Muna mawulire omukubu kubana mawulire abamanyi okuba nti nno mugwanga munene ava ne yekebeza era nga yekebeza ku event yange eno gyentegese mukama oli munene amina kino kyonna kyonna n'abantu abali wano baliwo lwakuba gwe bwe kiri era olunaku luno eno omanyi mbadde nga mpanga ya bitundu ebyenjawulo naye ebitundu ebyo nzija mbalaga olunaku luno okitegedde kati mbadde esseguku gye mbadde nnukola ennyo nga nyambibwako omwami Sulaiman Ssejjengo akwira akakiiko akateeka empiira gy'amasaza cup nga nyambibwako omwami Sajjaja Bene Ssempala Kigozi nga nyambibwako omukyala director wa PINA Uganda nga nyambibwako omukyala Norwegian Kaleba owa Taso nga nyambibwako omwami Kano Bosco Mutambi era batata mbatumiddeko nnyo so nga seerabira nnyo okubeera nti waliwo n'abantu n'abayimbi abazenga banyambako nga nkola ebintu bineeno nga abayimbi Sulubada Mickey Wine abayimbi ab'enjawulo baze banyambako so
Banafu deyo, nenzia kwa chitundu kuneno. E chitundu chineno chabadenga, onakulu nabu chechimu tebalu manyi. Era onakulu nomu, tabadenga akeda ni yeko ya bibie. Usanga noruwa ledo bandi bade, bali mubi abwe, ostegede. Nena sazeo nengama, no. Atenga kuna yoko yukosi ghetto, ostegede. Atenga nasimi wakuea ghetto HIV youth ambassador. Nensawe nengama, no. Kankwadeshi, kanchibala ge abantu. Era enjiri, nenda yoko kubanga, njisasanya. Mkujisasanya, onaku nga unonga luze. Nasazeo nengama, sida dutu wala wala, bampi sembi tundu binji, neka unteke lidala waneno. Wawo the AIDS day. Era, abantu bonabona abadu wanodwa lero. By what because of Red Angel. Yeah. Red Angel story ze wengine tino tuwa tukoze kona ye mirundi emirala. Oyagala okudda yo kumanya story ye nga bwe yali okutuuka ku kibagambi kyoli. Okuva bachita crossing from HIV negative to HIV positive. So you are HIV positive. Abata confirmed I'm HIV positive. Atemaze nakawuka ebanga gwanvu. Wabula I'm very happy. Nti I know my status. Abantu abamu olwaleo ni walwala leero mutwe. Enkya agenda mu ssabo jajja bandoga. Nzibe ndwala omutwe, ngenda kujisala si nembuza abasabo bange. Kiki? Jesala si dwayo baita joint clinical research center mu bujjuvu bwayo. Joint clinical research center edwayo eyo lili Lubowa. Okitegedde. Edwayo eyo liyamba. Abalwadde bakawuka yano olwaleero wano ku event yange webali bebatukebedde bebakuwadeza ezili negative katona ogenda kujja positive okujja kongogeza n'otayambala nye bobo we 10 n'oyambala era ngenda basa banzije kusimba kuleteyo ne box ya kondo musebo so tuma box number okwelinda sibuti iyo okwelinda sibuti enzana fe tambule galude ya webaka biro mulu ogwaso te walizi stinga tanika kutagala anti ndodwaliro fu kanonye dala waliwo edwaliro edikebeda nobamu akachi nobamu okubusa naye ate kiva kuffe abantu ffe kenyini ffe ba victims tulina obuzibu victim oli muvubuka gyotagalidde omanyiyo oli muwala abakwebaseeko bamanyi ate gwe nobeera nogera kudde obakebe bagamba oli HIV positive ate nokaaba nogamba nedda baeka bannimba naye nga gyotagalidde bagambe nokugamba nti oyo omulaba mulwadde oyo mulaba mulwadde ate ogenza akasawo katuusa ogambe nti nateki bakulimba etegedde abantu abasinga abalwadde ekivaako agenda mu kyebaita denayo kati embeera ya denayo mbi nnyo okitegedde yatuusa ku mukwano gwange oli ya yali mukikkiriza kayate ye teyali denayo yali akikkiriza naye waliwo kyebaita stigma nti weyamala okyogera ate n'atya insults from the community from the parents kwa muzadde we ali London okitegedde yakubire simu mwana oyo ngamba muzadde wanga akubire and I remember wangambi kigambo kinaga muleke nyira mu controlling obutelevu nze nagezaako neye nga ina pressure eyo muzadde akwachi yakitegedde muzadde neye nga ekikulu kyo kimu omuntu ye naye na gwanda ba waneno ku mu kamera butelevu omuntu ngo manyi tino olwadde manya anti obulamu bwo tebukyali bwa bazadde tebukyali bwa bawo tebukyali bwa bosi wo obulamu nga omaze okufuna akawuka kano akaita mu Kenya buba bulamu bubwo okitegedde Kakalaamu de answer zena bilanga ne basudu bada miki wine okitegedda obudde bwange bwo naye miki wine South Africa by the way ndo zakoma week akwanza kuba ukoma week jam netwogera okitegedde obulamu bwo obokupate yinga bwo kasera sina balawa ne Kampala mpozi nga bagizimbye mujini emyaka nga esatu ena jesimanyi naye natuuka akaseera ne ngamba no kati njagala bulamu nina okwekontrolinga nga nze kati omuntu yenna bw'olwala akawuka waliwo lifestyle gy'okakibwa okubanga ovaamu nga gwajeekaka eyali akozesa ennyo ebiragalalagala ng'okimanyi ky'omwenge tekukwatagana na ddagala ARVs oba olina ekyo kivaako ekyokubiri waliwo emikwano mu nsi tulinamu emikwano egiri negative ng'ey'omuntu yatondebwa ali negative okitegeera egyo emikwano givaeko tambula n'abantu abali positive abakugattako bw'olaba omuntu atagattako kweyo status gy'oliko oyo muveeko kubanga what you need is life
ne wabela muzadde wo kasaba ngatanso okubeya judgmental joli kale omwana oyo namuteka mu fees zange kati ababuya alwajide ku university naye muve ko tonda mulowoza ko lowoza kwabo abakoyachi abakwagaja mweyembera munsi mwe tuli wanenu Kakalaamu de ansan kubuya muganda wange tosobola kumalako lusozi noddamu noyinya lusozi bumako lusozi obokkirira Obuya bulungi nnyo. Ekigambo badi tekirinawo kibi kirala. Badi ekunyi positive yakyo nti gudu. Okitegedde opposite. Okitegedde. Oyo omuntu oyo saawa zineno ayimirira gwe andaba waneno ku kamera. Omuntu ayimirira naku criticizing because of your status. Tomuwanga budde bwo. Bw'olimuwa obudde bwo ojja tuuka n'okwetta olw'oyo omuntu. Wabula yimirira osabye Mukama Katonda kwatireko. Kubanga mweyembeera ng'osabye Mukama kwatireko. Keza status yote strufu ndi HIV positive wadentino emikwano jindese mukama mpe emikwano mukama Katonda agena kuetele emikwano jenyini nyini eji kuagala mweye mbela ositegede nze nakejeza ntino I'm living with HIV nemanya ntino what's the way forward kumia dagala yangi nemanya ntichi buendaba ntino ojinengrejo nafuya buenga nkuleka ositegede Then nemanya ntichi echidako kati ate impact chijenta deo kubanga chokamba bwembanti no ready angel fine yemulwadde ostegede chokamba edaga yeyi kujesala siyo nanzali mira eyi kumawudi menzali mira abolwadde banji ostegede kati nkoze ntia omwana oyo ebintu useko ate bichatuka kumulwadde omwa abalwadde abala banji Ono mumperio e box 3. Agume.